Olwaleero Uganda yegasse ku nsi yonna okwefumiitiriza ku mbeera abakyala gye bayitamu wakati nga beekoonya akagere. Kyokka okwefumiitiriza ku lunaku luno kujjidde mu kiseera ng'abakyala bangi bakyalina okusoomoozebwa okw'enjawulo naddala nga bali mu nnaku zaabwe. Mu mbeera y'okwefumiitiriza ku lunaku luno, ab'ekitongole ekya Health Sure baliko omukago gwe bakoze n'Obwakabaka okwongera okulaba nga bayambako mu nteekateeka ey'okuyamba ku baana abawala. Bano bawaddeyo bbokisi z'ebisabika ziyambeko ku bakyala mu bitundu by'eggwanga eby'enjawulo ng'enteekateeka eno ekulembeddwamu ofiisi ya Nnaabagereka. Nnaabagereka Fund efuna ba partners aba implementinga bino ebintu bye tukola. Ffe tetuli implementers, tetu, um, tufuna ba partners ate one of our partners is the Nnaabagereka Foundation egenda otuyambako okuimplementinga these initiatives ne Shuya sanitary napkins okulabira ddala nti zituuka buli wamu abantu abasinga abaana abasinga ozeetaaga, abawala abasinga ozeetaaga, abatagenda ku ssomero nga batuuse. Obwakabaka bwagala gavumenti eteekewo ebifo eby'enjawulo abakyala bye basobola okweyambisa nga bakoonya akagere. Mwe ab'amasomero abatalina buyigo bukyamirwamu bulungi oba abaana we basobola naddala abava ebweru nga basoma we basobola okwetoloola nga balina okweyonjako nabo tugendeyo mu masomero bazimbe obuntu obwo obukyamirwamu. Okwogera eri gavumenti oba oli awo kubanga mulaba obuntu bwaffe obukyamirwamu mu kibuga buno si bungi. Minisita ow'ebyobulamu ne ofiisi ya Nnaabagereka Oweekitiibwa Cotilda Nakate Kikomeko ategeezezza nti enteekateeka eno egenda kuyamba nnyo ku baana abawala n'okusingira ddala abakyali ku masomero mu masoso g'ebyalo. Abawala abamu babeera mu bulumi obuzibu, obulumi obuzibu nga ne bw'oba omuwadde eby'okusabika ate waliwo n'obulumi. Kati olaba nti tulina okweyungibwako n'abalala bannamikago abajjawo, abasawo mwabawulidde. Daisy Bashemera okuva mu kitongole ekya Health Sure ategeezezza nti okusinga abakyala abawangalira mbyalo be basinga okusanga obuzibu mu kwetuusaako ebisabika kubanga abasinga obungi tebalina nsimbi. Tuba tugenda eyo mu masomero nga twogera n'abawala nga tubagamba ku engeri gye balina okweyisamu nga bali mu nsonga zaabwe ez'ekikyala. Ky'oba twasazeewo twegatte ku Nnaabagereka Fund kubanga tumanyi nti no tujja kuyamba omuwala. Disitulikiti nga Bugiri, Jinja, Kalamojja, Kotido, Moroto n'endala ze zimu ku ezo ezikyalina omuwendo gw'abaana abawala abatuuka n'okwanduka mu masomero olw'okutya okuswala nga batuuse mu kiseera eky'okusoomoozebwa. Zubairi Luwalira, BBS Terefayina, ageesigika. Mwebale nnyo bannaffe olw'okudduukirira omwana omuwala.